amazima ddala nkimanyi nti mukama mmanyi. Shalom, mwabale kuyimba kati mwatandika je kuyimba. Twatandikira mu mwaka gwa 2006. Ebya serious twatandise mu mwaka gwa 2010. Mubera mwena muri ba Luganda oba kwaba mufanagana. Kakati nze ndi mulongo nono mulongo. Atenga nange ndi mulongo. Atenga nono. Atenga nono mulongo. Atenga nange ndi mulongo. Jaja wafi. Ntegeza ino kwaya ya gonde eno ya balongo boka. Ya balongo. Era kwaya eno tuli mukaga lwakuba omu wa best tumuleseeyo. Muwawulira mutya bwe mwayimba maaso ga Kabaka bwe yasiima ne muyimba maaso ge? Bannange ekyo sinangeri gye nkitutula naye omuzungu agamba it was a privilege. Kubanga atulira linda ku omujamani agamba it was a bundaba bundaba kitegeza kyali over twawulira bulungi nnyo twawulira nga tuwereddwa ekitiibwa okubanga twawe omukisa okuyimirirako mu maaso ga beene ffe bani kubangweko wansi ffe bani ekintu ekyo kyali kyamaanyi era tusiima Obuganda olw'omukisa gwe bwatuwa okubeera nga naffe abakopi Na magereka ateye yasanyuka nyo mama wa 4 yetu magereka
Kati enyimba zemuimba ndabamu muri mweza estaliza mwe muri mweza mu mukikola mutete baba kuata mbuno muri munyimba za bantu mwine za mwe sebo kakati twina mu music twita covers kati wano mu Uganda Kapela Music badita na manyi kanyu era kati tuvola tuvudde yo twatu chikwasa ganyi manya genja u nenga engeri abantu jibatamani music it's better obachi bachirunji no sokolete ekintu kyebamanyi already kyebawulidde mu style kyebamanyi obulungi then nobalagambu you can advance it no chikola mu style kyebatawulirang ako baba kutegeera kati abeta zainza bafunata atwetaze asobola okutufunira abantu wanja abasooka twine namba yesimu enamba yesimu eno eri 0 7 0 1 8 7 0 7 0 1 8 7 0 1 Mulungereza 0701 87 84 57 Echidala osobola tusangane ku Facebook oba ku social media nga tukozesa erinnya Jehovah Shalom Akapela UG Jehovah Shalom Akapela UG tuna website baliita www.jehovahshalomakapela.com kale boyita ku kutwede dona je njogeddeho oja ku motufuna kati mutera kuyimbira mu bifoche ebifoche tuyimbira mu ya makanisa makanisa atweza katonda tuyimba ku mikole je njawo soko lindeko amakanisa je njawo kubanga madini manji nyo museme olya nzo gamanti muyimbira wa agundi musumba gundi afo tuita mu service ne tuyimba oboli mu katuliki tuite mu service tujja kujja tuweleze mukama oboli wa Church of the God oboli mu lokole muina conference eyo oboli mu 7 day ngafe nayo tuyimba yo so mumbera yo sebo yombe tuyimba ku mbaga all kinds of parties zone ezenjawulo birthday graduation buli kimu tujja tukusanyusa mukole tugwese ekitiibwa okwongereza kwekyo tuyina akayimba ka buli mukolo nze tuyimba ate mu chaci size tugenda okuyimbira kwanjula kati kwanjula tukuyiiza ekintu ekyenjawulo kino kyekyokujja mu kwanjula netugamba empaka netukolera bwetuti tusobola okuyiza oluyimba oluwo waliwo baclients bwetufunanga beetaaga enyimba naganze ku mbaga yange mujiiza oluyimba nemuluyiya nemululeeta nemulukuba so mu buli mbeera yonna yonna tuba tuadjustinga era njagala okwogera eri abatulaba nti Jehovah Shalom tukola ekintu ekyenjawulo ku mukolo gwo omukolo gwo tugufuula ogw'enjawulo si gwe gwa bulijjo gwotera okukola kino kibeera kyanjawulo kyetuva tugamba nti mutukozese naddala embaga birthday parties ezo waliwo baka boyfriends girlfriends aba bakola ku birthday parties ogw'enjawulo birthday okukola ba surprise song gye tuyina so bwejukola mu ngeri esinga kubeera ey'omulembe so n'olwekyo gwe nawe tukozese ne concerts abalina music concerts temuseera ekintu kyokuseera ffe tetuseera kyetwasooka okugoba ekintu lwaki ensonga eri bwetyo tulina kye bayita product kati bwoboze waffe tukuwaki product n'ofuna product kitegeeza product eyo era ogenda n'okwata wano nojjayo n'oleeta ofuna eki product ate ngeri nakyo muganda wange ono kyagambye nti katugambe kakubeere ng'omukolo singa omukolo omugole gubadde gwa mugole musajja tusobola okubeera n'omugole omusajja ne tukolayo akayimba kagenda okukolera omugole omuki omukyala akagenda okumusanyusa kale tulina obuntu bungi obw'enjawulo bwe tuteeka mu saavisi gyetuwa abaclients baffe kale bw'oba ozze gye tuli tojja kwejjusa mu mbeera kati obubaka bwa Christmas tubaagaliza Christmas emungi yeseo mulongo mukyacyanke tubaagaliza Christmas enungi eyessanyu naye temwerabira nti Mukama yafuga byonna nga musanyuka nga mujaguza ate temuyitawo nnyo naye mutukozese mutuyite n'enkya obaoli eyo gwe tuyite tuweereze Mukama tonywa nyovuka kati mubasiibudde musiibula bantu n'akapera
twagala kubera nga tubasibula mwena abatulaba nti eno Jehovah Shalom akapela Uganda era nga tuyimba amaloboozi amakalugu katete kamusidi yono wabula tuyimba Katonda amaloboozi geyatuwa okusobola okubeera nga tukikwasaganya mu ngeri singa okutubeera ennungi twagala kubasiibula bwe tuti nti Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round young virgin mother and child, Jehovah Shalom eyimba eyimba ne kadongo kamo siyeka ne style ndala bole chimo fetu chimba muganda wango wa pesi sabula la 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 bagenda okujaguza amazaalibwa aga Yesu ng'ensi yonna bw'egamba ffe tulina obubaka bwe buli ekikulu mu mbeera efaanana bw'eti kwe kubeera ng'okkiriza Yesu n'azaalibwa mu bulamu bwo ogenda kukyakala ogenda kubiibya ogenda kusanyuka ogenda kukola byonna ebisanyusa obulamu bwo naye njagala obeere n'obubaka bumu kale ku olunaku olwo lukola amakulu mu ki mu bulamu bwo n'obwange obubaka obwo buva mu Kyagulanyi Elijah mmemba wa Jehovah Shalom Kapela Uganda
amanya nzomulongo kato mawejje tubagala nnyo bannange tubagala nnyo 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 era nga Jehova Shalom nyimba soprano abange bwentyo bwe nnyimba abatulaba eyo tweyanziza omukisa guno ate gwetufunye kubanga tubeerako mu maaso gammwe nze mpitibwa producer Luima Joseph nga ndi muyimbi wa bariton tena mu Jehova Shalom gira tukigale kati eriddoboozi baliyita bariton gira tukigale eyo kye bayita bariton kyennyimba wano mu Jehova Shalom abatulaba amannya gange nze Kyagulanyi Elijah era nga erinnya eddala lyoyinza okumpita oba erikola ssente Elituned ngera mu gurupu eno ndi trainer ate nga nnyimba lead alto ne tenor abange weebale nnyo abatulaba eyo nze omulongo wa Swa kakati nze amaloboozi agasinga nga yimba nnyimba soprano nenyimba ne tena alto ate nenzirako ne besi gwe nyimbye kati kubanga naffe ayimba besi ayinza okuba taliiwo naye nze kyenkola kyennyini kyennyini nkikola bwe nti nkikola bwe nti mpozi nange erinnya eryange nze Waswa James nga nyimba lead ne tena ne alto wetuli okukuwereza thank you akimazi twagala okubagaliza omwaka omujja gw'emirembe amasanyu gonna musanyuke naye mutemwerabira nti yesu yeka yakuma kitove waka nga tomusabye ate tonywa n'ovuka